Ekirwadde kizzeemu mu kweraliikiriza abatemu b'e Masaka babakutte bakirimaanyi ebyokulwana babitadde. Bannayuganda basuze bulindaala nga balindirira okwogera kw'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni Buhabulwa wakati mu kusuubira nti omukulu agenda kujja bulambalamba eggwanga lyonna ku muggalo oluvannyuma lw'emyaka egikunukkiriza mu ebiri ng'eggwanga lisibiddwa olw'okwerinda ekirwadde lumiimamawoggwa ekituza abangi. Omwezi gwali gwakusatu omwaka ogwayita 2022 Pulezidenti Museveni n'alangirira omuggalo ku ggwanga lyonna. Entambula ey'olukale yasibwa, amasomero, amasinzizo, obutale, ebiduula byonna n'ebifo ebikunganya abantu abangi byaggalwa, ne wateekebwawo ne kafiyu ng'abantu balina kuyingirira kumu n'enkoko. Era we lutuukidde leero nga gavumenti yaddirizaamuko katono emirimu egimu ne gisumulula lwa kyokka amasomero, amabaala n'ebiduula byonna bibadde bikyali bisibe. Pulezidenti azaalaganyisa nti eggwanga lyonna agenda kulijja ku muggalo singa abantu batuukiriza okwakuliza obutali bumu omuli okwegema ekirwadde kino mu bungi, okugoberera ebiragiro eby'okwekuuma ekirwadde n'ebirala. Mu ngeri emu gavumenti yalagadde nti amasomero gonna gaakuggulwa ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogujja ogwagatonya. Wakati mu mbeera eno nga bannayuganda beesunga omukulembeze okujja eggwanga lyonna ku muggalo, wabula ate kajjampuni abalagadde mu bbwa embeera eriwo tewemesa nakabululu olw'obulwadde ate obuzzeemu okusenkenya eggwanga mu kiseera ky'ekimu ng'embeera si nnungi n'akamu okwetoola ensi yonna. Alipoota ya minisitule y'ebyobulamu ku COVID-19 y'olwaleero eraze nti ekirwadde kizzeemu okwewanisa abantu emitima nga leero obulwadde busaasaanidde ku bitundu 22/10. Olwaleero lwokka abantu 10809 be bazuuliddwamu ekirwadde kino ki COVID-19. Bano be bamu ku bantu 88 abaakeberedde eggulo era kaakano abantu abakazuulwamu akawuka ako mu Uganda omuwendo gwamu baweze 13979. Alipoota ya minisitule y'ebyobulamu era olwaleero eraze nti abantu balabana kyakasiddwa nti bafudde olumbulege luno nga bwe kityo omuwendo gw'abaakafa COVID-19 mu Uganda baweze 13291 ate abaakajjanjabibwa ne basuuka bali 98379. Alipoota eno era eraze nti abantu 69 be bakyali mu malwaliro bajjanjabibwa ku bitanda so nga abakagemebwa ekirwadde kino baweze obukadde 11377. Minisitule y'ebyobulamu egambye nti ku bantu 10809 abazuuliddwamu ekirwadde abasinga obungi bali mu bitundu bya Buganda nga Kampala yokka bazuddemu abalwadde 912 ewakiso bajjeyo 3301 ekiruhuura abalwadde 1376 eruwero 13 embaale 55 ejjinja 46 n'ebitundu ebirala eby'eggwanga. Mu buufu bwe bumu obwo omulabirizi w'ennamirembe ekitaffe mu Katonda Wilberforce ky'oluwalira mweraliikirivu nti omuwendo gw'abantu abazzeemu okukwatibwa ekirwadde gwanditeetera eggwanga obuzibu. Omulabirizi w'oluwalira mu bubaka bw'omwaka omujja 2022 akubiriza bannayuganda okwongera okugondera amateeka agaabaweebwa mu kwekuuma ekirwadde kino. Embeera y'ebyobulamu ezzeemu okutwewanyisa emitima olw'okwongera okusaasaana kw'ekirwadde kisennyiga omukambwe. Kyenva mbakubiriza okwongera okukuuma byonna ebyatuweebwa abakulembeze baffe mu ggwanga nga ffenna tulungamizibwa abakugu mu by'obulamu. Era olw'okubanga okwerabira kiri mu buntu, buli lwe tufuna omwagaanya tujjukize abantu bye tulina okukola olw'okwetangira ekirwadde ekyo. Katonda atubeere mu bigambo bingi era byonna byatutegekedde okuyitamu mu mwaka 2022. Abaana mubayambe kubanga balaba era bawulira bingi ebinyoomesa ekkanisa ya Kristo. Ebikolebwa abandi badde ebyokulabirako ebirungi, tusabire nnyo ekkanisa erwana olutalo mu nsi yonna, twongere okwekebera. Omulabirizi mu ngeri emu alabudde abazadde n'amasomero okutandika okweteekera embeera mu kuggulawo amasomero n'okuteekateeka obulungi abayizi abanaatera okuddayo abamaze emyaka ebiri nga tebasoma. Ebbanga lye bamaze nga tebasoma bakoseddwa mu ndowooza n'enkola y'ebintu, naye mubawe essuubi era musabire era muwagire abakulu b'amasomero n'abasomesa. Katonda abakuumye mu kiseera ekizibu ennyo era abalungamye mu birina okukolebwa nga badda mu buweereza obwo obw'okusomesa abaana. Mbasaba mufeeyo nnyo okuyigiriza abaana eby'okukkiriza kwaffe n'okubazzaamu essuubi, kubanga ekiseera kye tuyiseemu era kye tukyayizamu kirimu okutaagulwataagulwa kungi.
Omulabirizi walira bannayuganda abasibiridde entanda mu mwaka omujja 2022 okukola ennyo okulwanyisa obwavu n'okusoomoozebwa okubaddewo mu lyaka ekkadde. Tukole nnyo okwesobola okweyimirizaawo era twongere n'okuwagira obuweereza bw'ekkanisa ya Kristo. Musabire abalwadde, abalwaziza n'abafiiriddwa. Musabire abo abali mu makomera era mwanjululize emikono gyammwe abeetaaga. Bannange tusabiragane nga tutandika omwaka era mu ngeri y'enjawulo tusabire abatumiddwa okuweerereza mu bifo ebipya, ababuulizi era n'abasumba. Mukama ffenna atuwa entandikwa gy'awadde omukisa. Mbaagaliza bannange okuyingira omwaka 2022 mu bulamu, mu mirembe n'okusuubira Mukama anyweze omukisa gwe gye muli mwenna. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Ddembe lyakutuusibwako Cortez Multifreshener. Onywedde sigala, mwenge oba owunya akamwa, olidde eggaliki, wakava ku mmere oba ogenda kusisinkana mwagalwa wo, fuuyira Cortez mu kamwa, kawunye bulungi olunaku lwonna. Ali mu supermarket ne pharmacy zonna. Cortez Multifreshener. Nga balina langi ya Global Paints, langi esinga okunyiriza mu bika ebyenjawulo. Atenga tekadiwa. Wanyondo wa kooti kimukakatako kakasanti ebintu byonna ebijiddwa ku ttaka oba mu nnyumba emenyeddwa tebyonooneka, nga munnamateeka James Nkubi wanyonnyola. Amateeka agafuga ebiragiro bya kooti ebikwatagana ku eviction ag'2021 gateeka enkizo kuba bawanyondo ba kooti abatera okufulumya abantu ku ttaka oba n'okumenya ebizimbe balina okulaba nga bateekawo ebifo omuterekwa ebintu ebijiddwa mu mayumba ge baba bagenda okumenya oba ku ttaka eryo bye baba bagobako abantu. Facilities zino ziteekebwawo ne mukuumibwamu ebintu by'abo abantu batasobodde bijjamu era balina obikuumiramu okumala ennaku 14 okulaba ng'ebintu ebyo tebyonoonebwa nga bakola eviction eno oba nga bakola demolition. Olw'ensonga abantu abamu bagenda okubagoba ku mataka oba n'okubagoba mu bizimbe nga tebalina mu butuufu bwe basaba bintu bino. Radio ya Kabaka Kyabbasa Fama emaliriza enteekateekezo okutuusa ku bannayuganda entujja eya buli mwaka efundikira omwaka eyakazibwako eri enkuuka, nga ku mulundi guno etuumiddwa Enkuuka Tumbiiza egenda okuweerezebwa obutereevu ku mitimbagano, ku mikutu gya radio emigattabantu, ku mikutu emigattabantu egy'enjawulo. Emikutu gino kwe kuli ogwa Facebook, Twitter, Instagram ne YouTube okugattako studio za Kyabbasa emikutu emitongole gyombiriri, guno ogwa 8/8 n'ogwa 8/9 2/2. Senkulu wa Kyabbasa omukungu Michael Kawuya Mwebe ng'ayanjula Enkuuka Digital Tumbiiza agamye nti bataddewo enteekateeka ey'ekikula kino olw'okwerinda ekirwadde lumiima mawuggwe, kyokka n'akakasa bawuliriza nti embeera yonna ebeera mu nkuuka baakugifuna okuggyako pulogulaamu y'omuzira mubazira wa Kyabbasa lwa nsonga nti eyo yeetaaga okuteekateeka nga nnyini nsi Ssaabasajja Kabaka w'ali. Kyabbasa yatta omukago ne bannayuganda naddala abantu ba Buganda. Kife mu mbeera yonna tubasanyusa, tubatuusaako ebintu ebibasanyusa ate eby'omulembe. Tumaze emyaka mingi kisuka mu 2025 nga buli nkomero y'omwaka tubakuŋŋaanya mu lubiri ne tubakubira emiziki ne tubatuusaako muzira mbazira n'ebirala byonna maaso ga Ssaabasajja Kabaka. Naye olw'embeera eyajjawo eya ssenyiga omukambwe twatudde ne tugamba nti tulina okugenda mu maaso okubatuusaako empeereza eyo gye twabasuubiza ey'okubasanyusa mu mbeera yonna. Enkuuka ejja kubatuukako wonna we muli, ku simu zammwe, ku TV zammwe, mu madiro gammwe, mu bisenge byammwe, ku street, kubanga tuli mu mulembe gwa digito. Enkuuka mu digito tugenda kubatuusaako essanyu, obubaka bwa Ssaabasajja ne Katikkiro byonna bigenda kubatuukako. Akulira ebiweerezebwa ku mpewo za Kyabbasa Hajji Abbey Mukiibi Nkaaga asuubizza nti ebirabo ntoko byakuwangulwa bannamukisa bw'atyo n'akunga abawuliriza batumbize leediyo eno Kyabbasa essimu zaabwe oba ebizindaalo bagoberere byonna ebinaabira ku mpewo bewangulire ebirabo. Buli mwaka tubeera n'enkuuka nga ebikujjuko ebimalako omwaka, naye olw'embeera eno eya COVID gye tulimu
Kwe sanze nti omwaka guno enkuu katu gena jikola nga tuli mu studio. Twagala omuntu ali eye na akulaba ajja kuba atumbiza butumbiza radio ye kizindalo motoka wonawo nawo boli. Okutandika ku saa 12 n'olunaku olw'enkya tujja kuba tuyingidde enkuuka era tutandika. Tukoze studio zaffe munda nga tuzikoze nga stage namba nga bwe tubeera. Bwe abayimbi bonna bajja kujja mu studio era studio tuzikoze ne tuziteeka mu atmosphere nga bwe tubeera enkuuka eya bulijjo. Omuvujirizi omukulu w'enkuuka Tumbiza Lubulwa Moses owa Lubwa Events agambye nti enkuuka ey'omutimbagano egenda kuba ya njawulo nnyo ku ndala zonna neebaza Kyabbasi olw'enkolagana ennungi. Enkuuka y'omwaka guno tumanyi nti egenda kuba ya njawulo nnyo ku nkuuka zonna ezibaddewo. Ng'oggyeko nga bulijjo bwe tubeera nga tuzina abayimbi bwe bazira ne bakola n'ebintu ebirala, naye olw'okuba nti eno enkuuka ya ssimu leero twongeddemu ebintu bingi ebisobola okukuuma omuntu ku TV ng'olaba ate ng'onyumirwa kubanga oyinza obutasobola kuzina olw'okuba towulira bidongo bikuba na maanyi, naye ate olina okuba ng'onyumirwa olwa feelings. So twongeddemu ebintu bingi nnyo, obukowekowe bujja kusanyuka, ab'ebirevu mu bigendereze bimu bijja kumanyuka olw'essanyu liri ebintu ebisinga bigenda kukyuka nga egenda kuba enkuuka etafaananako eri. Abaweereza ba Kyabbasi Mbazira Tone, Dr. Kwefu, Omumbejja Irene n'abalala bakubiriza abawuliriza okwekuumira ku radio ya Kabaka. Twongera okusuubiza abawuliriza baffe CBS nga bulijjo webagiwulira era bw'egenda okuba, wabula kati tugenda kugattamu ekiriisa ekirala, tugenda kugattamu ekinyaanya ekirala ng'era bw'obimanyi. So batuule ku radio bawulirize okuva ku makya ku 12 paka enkeera mu January. Abambazira Tony ze buli kimu nabategekedde kati kiri eri gye muli mugulama adamuteeke mu radio ebisigadde mamo n'amanya. Nze Irene Nakiweewa Omumbejja w'emitima natera mbagamba bugambi nti ekintu kigenda kuba blood, kigenda kuba kyanjawulo nnyo. Bwaine essimu iyo bannange teka ko kadata kadata katono nnyo tekagenda kusala wagira Obuganda wotawagira ekyaffe munnange onawagira kyani olabe enkuuka enkuuka y'omwaka gu. Mu nkuuka Tumbiza abayimbi bangi ddala bagenda okusanyusa abantu b'omutanda butereevu ku mutimbagano, byonna byakuweerezebwa okuva Entujje n'olw'enetandika n'olw'enegwa. Enkuuka ewagiddwa Lubwa Events, Pikipiki TVS, Mimito Technologies ne Busungu wa Raj n'abavujiriza abalala. Poliisi e Masaka ng'ekolera wamu n'amagye baliko abazigu be bakutte abateeberezebwa okuba ab'omutawaana ennyo abaludde nga batemula n'okubba mu bitundu by'e Masaka n'emiriraano. Abakwati ye Tone Kasozi amanyiddwa ennyo nga Duvo, ono alina amaka asatu, waliwo ag'omu Nnyendo Kitaka Zone, Mukudde Zone ne Ventino Zone, ssaako omulala ategerekeseeko erya Kato ne Kabuubi ab'omu Nnyendo. Kigambibwa nti Duvo yabadde adumira ababbi bano era poliisi erudde ng'emuwenja ku bigambibwa nti babadde batemula n'okubba abantu n'okukwata abantu kye bayita obubadiya naddala mu Nnyendo, okumenya enju z'abantu n'amaduuka n'ebirala. Kitegerekese nti waliwo bakondo bano abattibwa mu bubbi n'abalala ne bakwatibwa okuli Ssaalongo Kaggwa Painter yafumitibwa mafumu n'afa emisaali, ssaako Ssaamu Kafuba yakwatibwa mu Bunyazi ne bamumenya okugulu n'omukono mu Nnyendo okuliraana stage y'Ensenene. Omwogezi wa poliisi mu bitundu by'e Masaka, Mohammed Nsubuga, agambye nti mu maha g'abantu abasanzeeyo ebyambalo ebyefaananyizaako ebyamagye, ebimundu, ebikolerere n'ebisa ebirala. Ate mu bimu bwe batusanze nabo mu maka gaabwe bwe twayaziza, mubaddemu ennyondo, mubaddemu emitayimbwa gye bakozesa kuba abantu b'okutuusaako obulabe kwabwe bwe baba banyaguludde, ate nga bakubaddeko era n'ennyondo n'ebyambalo ebyo n'amasimu agategekebwa kubanga baganyagulula ku bantu. So we neebaza Bannayuganda bonna, tino security etandikira ku ggwe, kiki ky'owulidde otemyeko ggwe, ggwe kikwatako, tulabe nti nno tukwataganira wamu okulwanyisa obumenyi bw'amateeka. Bwe njogera abantu abo tuli mu prosesi y'okubatwala kooti n'abalala ate bwe badde bakulagaanako era tuli kubayiga. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe aga Kyabbasi FM gakutuusibwako Pikipiki TVS 125 eyajja okugobako obwavu. Kati nno gyeyune okuva mu Yuvraj Ebanda. Ekibiina ekiddukanya omuzannyo gw'okubaka mu Uganda ekya Uganda Netball Federation kyanjulidde Bannayuganda ebituukiddwako omwaka guno naddala mu myezi omukaaga egy'obukulembeze obujja n'ebigenda okukolebwa omwaka omujja. Pulezidenti w'ekibiina ekyababiri ekitosaala bw'abadde ayogerako ne bannamawulire agambye nti omwaka omujja ekibiina essira bagenda kuliteeka nnyo ku kukuŋŋaanya ebitone by'abaana bonna abamanyi okubaka mu Uganda.
Sibabidi esara chiti agambi ente bitone binji nyomu kwanga lino. Choka tebinafuna tebinawe wa mukisa chivagenda okuruwa na kenyo. Agambi ente bitu kidua kumaha guno mbademu okutandika timu ye kwangi yoku baki yaba sajja The Rock Uganda She Cranes. Okusen eti wa The Rock. Uganda She Cranes okusenvula mbifo nga kakano ekwata kifo kya kubiri mu lukalu lwa Africa ate ya mukaga mu nsi yonna. Mulimu okuteekawo ofiisi z'ekibiina empya ku Old Kampala okuva erugogo gye bali ate nga ziweesa ekitiibwa. Ebyunga biri bitya empaka za Premier League e Bungereza ziddamu okusanyibwa ekiro kino n'omupiira gumu ku ssaawa 5 n'eddakiika 15 nga Manchester United bugenda kujeefuuka ne Burnley. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwale ennaku z'omwezi asatu omwezi ogwe 12 omuganda aguyita ntenvu omwaka 2022 mugumu. Bwe lwali weruti mu 2006 yali omufuzi wa Iraq Saddam Hussein lwe yawanikibwa Kalaba. Olunaku lwe yattibwa lwali lwa Eid al-Adha baamutta kumaliri ssaawa zaalinga 12 ng'emisango egyamukamu vi gyali gya kitta bantu kyategeezebwa nti omukulu yatta abashiya 18 mu 1982 mu kibuga Dujail. Saddam Hussein nga tebannamutuga yasooka n'asaba emmere yali esinga okumuwoomera. Waliko omuceere n'enkoko n'agattako kacaya akookye ennyo n'otubisitw enjuki era abiweebwe na byonna n'abimala oluvannyuma ne bumwambika omuguwa. Ono era yakulubuuta ebbaluwa gye yaweereza bannansi ba Iraq bonna n'abasaba beegatte ate bakomye obukyayi ku mawanga agabalumba naye bakyawe nnyo omuntu oyo eyabafuukira omulabe. Yasooka n'asaba baleme kumutisa muguwa naye bamutisa masasi ng'omujaasi naye kino abakulu tebakiwuliriza era olwamala okumutuga omulambo gwe ne baguweereza ewaabwe Tikrit n'aziikibwa. Ekifaananyi ky'omulambo gwe kyabuna ensi yonna era abawagizi be ne beekywakywana nnyo. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga Amerika ne Russia empala naye bwe bagisibye ku mpagi abakulembeze b'amawanga mbiriri na mukadde Joe Biden ne mukulu munne Vladimir Putin basazeewo okwogerezeganya bamalewo okusika omuguwa okubaddewo ku nsonga za Ukraine. Amaka ga President wa America White House kakasizza nti abakulu bombiri bagenda kwogera ku lukomo lw'essimu akawungeezi kano bamunungule ensonga zonna ezibadde ziboolanya bakirimaanyi bombiriri. Amerika egambye nti mu kwogera kuno esoose kwebuuza ku mawanga ga namukago aga Bulaaya ne babaako kye basibirako ekyawamu ku nsonga za Ukraine. Omwogezi wa Russia Dmitry Peskov agambye nti okutwaliraamu nabo basanyukidde nnyo enteeseganya ezo. Enteeseganya we zijjidde ng'olutalo kafungula nkete lw'ebindabinda wakati wa Russia ne muliraanwa we Ukraine era Russia yakulumula amagye g'abajaasi 10,000 n'egayiwa ku nsalo n'ebyokulwanyisa eby'amaanyi. Echa Russia okuyiwa amagye ku nsalo kyakanga nnyo abamukago gwa NATO era Amerika yakangula ku ddoboozi ne labula Russia nti esatuuka empola n'egiwerera nti bwe kanaagitana n'efulumya ya desasi erimu bwe erikinya eryolekeza Ukraine eneeba yeekulidde akabazi kugulu. Newankubadde Ukraine si mmemba amukago gwa NATO naye erina enkolagana y'obwaserugana n'omukago ogwo era eyambibwa nnyo mu nsonga ezitali zimu. Yo Russia egamba nti okuyiwa amagye ku nsalo tegenderera kulumba Ukraine wabula amagye gaabwe gali mu dduyiro ate amagye gaabwe gali n'eddembe okwetaayiza ku ttaka lyabwe. Wabula era Russia nnyivu eri ab'omukago gwa NATO ebalumiriza okupokeranga Ukraine ebyokulwanyisa ti ne Ukraine ebawa ekyanya ne bayingira kyere nga baagala Oluusi amagye ga NATO nti gagumba ku ludda olw'obuvanjuba ng'obuwanga gabwolekeza Russia. Banafe agesawa zino kangamalize mbufunze. Katikiro wa Buganda Charles Peter Mayiga wadde government ya kuna magezi ebere n'eriisa eryogi ku mateeka n'emisolo egisibwa nti n'emisolo eteke okubeera n'eriisa eryogi ku mateeka n'emisolo egisibwa ku buli nteekateeka y'okutunda ettaka okuwandiisa ebyapa n'ebyamaguzi ebirala agambye nti biyinza okufiiriza obufiiriza eggwanga. Bannayuganda basuze bulindaala nga balindirira okwogera kw'omukulembeze eggwanga wakati mu kusuubira nti agenda kujja eggwanga lyonna bulambalamba ku muggalo oluvannyuma lw'emyaka egikunukkiriza mu ebiri ng'eggwanga lisibiddwa wakati mu kwerinda ekirwadde ki COVID-19. Radio ya Kabaka Kyabbasse emaliriza enteekateeka ez'okutuusa ku bannayuganda entujja eya buli mwaka ey'enkuuka nga ku mulundi guno etuumiddwa enkuuka tumbiiza egenda okuweerezebwa obutereevu ku mutimbagano ku mikutu emigattabantu n'emikutu gya radio gyombi. Poliisi e Masaka ng'ekolera wamu n'amagye baliko abazigu be bakutte be bateebereza okuba ab'omutawaana ennyo abaludde nga batigumya abannamasaka n'ebitundu eby'omuliraano.
Ngema uli lechilo chalero agunde gundo mterega.